Red Zone TV kwali webale kubanga ochatu goberera ate ne webutukide esawa zino yo najo sinzira kubanga jo tulabira chokola cha mtawana nnyo tukwebaza okubanga otambula no mkutuguno gwa mupya atana bakubanga subscribing anyongero kujukiza ntikirira wansawo labi kigambo subscribe chikwateko o subscribing ku channel eno okwate kade aka notification yogenda kuba to missing asonga yonna ojja kubera omukwabo abanasoka ngo kumanya Red Zone TV bwena abanga etadde ensonga yonna. Embeera gy'olabaawo embeera eri ku University e Makerere ekigenda maaso kyekyo njagala kubanga gonnanga kuwa ndi mugezaako kulaba nga nfefeta nfune amawulire agasemberayo ddala ndabe bululu bumeka bwafunye Awangudde bameka bafunye Bobi meka n'embeera zonna zonna ezigenda okubanga zigenda maaso byonna ogenda kubanga obimanya gwe ky'olina okukola kiri kimu kwekuumira ku mukutu guno ogwa Red Zone TV bw'oba tonaba kubanga osubscribing akikole oyo omulenzi gw'olaba bamuyita Lubega Vincent Nsamba eyakwatira kwatira National Unity Platform kadi mukalulu ake Makerere University okubanga avuganya kubwa guild ate abirenga addira mbigere guild president yabaddeko amanyidwanga Dangote okubiranga amudira mbigere era naye abaddeko kadi ya National Unity Platform kakati aweze afuse president guild president owomulundi ogwechenda ku University Makerere nga naye ali ku kadi ya National Unity Platform kati no National Unity Platform okuva uyajira mu byobufuzi bwegwanga Uganda kigambibwa mbu okuva bweyajira tenaba kubanga eruzinga kifo kyonna mu Makerere University era noyo Lubega Vincent Nsamba yegase kuba president abaze babeerako jukira kubaddeko nga bwe nkugambye Dangote yaliko president ku kadi ya National Unity Platform banji babadde wao ate n'abalala ab'enjawulo ngenda kubanga mba kusomera nkugambye afuse guild president owomulundi ogwechenda waliyo Robert Maseruka mumumanyi bulungi nnyo oyo naye ku kadi ya National Unity Platform Mr. Lawrence Arionzo oyo gwe nkugamba Dangote yali president owechinana mu munana yali guild president owomulundi ogwechinana mu munana owechinana mu mwenda anabira Robert Maseruka katate owechenda yoyo golaba amanyiddwa nga Lubega Vincent Nsamba amazo kubanga awangula kalulu ne imagine eyawagulu ennyo era maulire getufu na galaga mbo awangudde banne na kalulu nobululu bungi nyo era njagala kubanga mfuna figures mbere nga nzikuwa abaze babirako ba guild president ngenda kuvira ndoza mwaka miaka nga kumi mabega ngenda kufira mwaka gwa 2014 guild president yali wa 2014 yali Bowe Ivan yali guild president wa 2015 yali David Bala mumujukira msajjo yabadde nnyo mujema atenga msajja munanchu ukachuka nnyo ne wetu ogerera akyali wa manyi nnyo byo bufuzi na dalamu kibina echa National Unity Platform ne kibina echa Justice Forum oyamanyidwa nga David Bala yali guild president Makerere University 2015 2016 yali Roy Semboga mumumanyi oyonga naye era ali mu kibina echa National Unity Platform Roy Bogoyo bobato omujjukira bulungi nja kuzaako emabega wetwali mu campaigning nga tugezaako okubanga tusunsula okulaba baani abagenda okubanga bafuna kadi ez'ekibiina kya NUP mu kalulu akabiri abiri mu gumu Roy Semboga yali avuganya ku kadi ne Kazibwe Bashiri Mbazira Kazibwe Bashiri n'atuyita kulita laba n'akwata kadi y'ekibiina kya National Unity Platform kati omusajja oyo Roy Semboga yali guild president wa 2015 2016 kati 2016 2017 waliwo Kato Paulo mu jukira bulungi nyoyo Kato Paulo era akyali msajja wa manyi nyo byobufuzi bwegwanga Uganda 2015 2018 gwe mujukira gwe bayita Papa Were oyo yali guild president era ya wangu la kalulu wako 2018 2019 ne tufuna Julius Katerega ku kadi ekibiina kya National Unity Platform era ensasage yali ya manyi nyo Katerega Julius nga wangula obwa guild moyo Makerere University omwaka gwali gwa 2018 ne 2019 we yavirako then ne tufuna Sempija Ivan era ku kadi ya
National Unity Platform era mu bijjukira bulungi nnyo bwe mbanga sera bidde bobango zogoberere mikutu jaffe ebimu ku ebyo twajanga tubikuwa era nkakasa tewali kyotamanyi embeera bwetyo bwezenga ebeera mu University of Makerere abaana ba NUP bazeberi sankuli mu bululu obadde bugendo maso nokubanga balondebwa shamimu namba 22 mugumu nabera guild president oyo mu manyo omuwalo oyo atenga wetuogerera achali yatikirwa yatikidwa eranga wetuogerera yomu kwaba bamaze okubanga batandika okubanga bapambana nenzi nenga mukyala wa manyi nyo mu politics bwanga Uganda ne wetuogerera esawe eno nako olwalero kakati guild president wa 2022 2022 nabera Lawrence Arions 2023 nabera nabera Maseruka Robert Maseruka 2023 Maseruka Robert ku kadi ya National Unity Platform ne Lawrence Arions era naye owe 88 Guild President owe 88 Makerere University era naye yali ku kadi ya National Unity Platform kakati ate Maseruka Robert owe 89 era naye nabera ku kadi ya National Unity Platform kati nono Lubega Vincent Nsamba owe 9 era naye ali ku kadi ya NUP so kakati wetuogerera nga NUP yamaze okubanga ekwata ebifo kumpi byonna mu university ku bwa guild obwa university ye Makerere bwate bwa Awangudde esanyu libadde lya manyi nnyo bali mu kuselebratinga embeere iyo nyinzo okubase najifuna bulungi jikuwa naye njagala kubanga nfuna ebibalo bye nyini nyini afiga azize nyini entufu mbere nga nzukuwa jukira omulenzo ono Lubega Vincent Robert Chagulanyi Ssentamu ya mwendo singa era nategeeza abaana be Makerere nti we muba mulonda mulonde bulungi nnyo tulonze amanyiddwa nga Vincent Lubega Msamba yagenda okubanga akwatira National Unity Platform kadi mukulonda okugenda okubanga kuddako era yali ku kitebe kya National Unity Platform amawulire ago nagakuwa bwobanga obadde otambula naffe nkakasanga obijjukira bulungi nnyo kubanga bajja kukitebe kya NUP atenga bano kadi bajiita makubo ga mateeka era njagala okujjukiza nti bajja ne balonda akamyufu bonga bo ne beerondamu eyawangula n'akwata kadi era bonna abawangulwa mu kamyufu ako ne bakkiriza ne bagamba ffe tugenda kukolagana n'omusajja ono era tugenda kutambula naye David Musiri yakwasaganya ensonga za NUP mu institutions ez'enjawulo era amaanyi gano ndoza abasinga obungi mujja kukkiriza nti alina contribution nnyo nene nyo ku bintu nga bino. Congratulations Lubega Vincent Nsamba kadi ya National Unity Platform Makerere University figures entufu ngenda zifuna era ngenda kubanga nzukuwa nawo belengo ozimanya otegere ekitufu kyeki Awangudde n'obululu bumeka embeera etambudde etya byonna ogenda kuba obifuna wano ku Red Zone TV bwobata naba kubanga osubscribing akikole ate twesangeyo kuba nkyakuleetera amawulire amalala mangi nnyo.